Katonda alina feesi nnyingi mwe tumulabira mu ngeri nnyingi nnyo ez'enjawulo. Ekyokulabirako, Katonda tumulabira mu feesi eya kuba Katonda ow'amaanyi era omukozi w'ebyamagero. Era mu bantu bangi Katonda be yakozesa mu Bayibuli ne yeeraga nga Katonda omukozi w'ebyamagero era omukozi w'ebyewuunyo. Bwe tusoma mu Kuva tulaba Moses nga Katonda yamukozesa mu ngeri ey'enjawulo n'akola ebyamagero paka n'essaawa eno bikyawuniikiriza ensi. Nga omuntu obiwulira okwata ne ku maaso n'ogamba ddala kino kisoboka? Ennyanja eyo neeyawukanamu emirundi ebiri, naye ng'ekituufu kyaliwo. Katonda n'amuwa ekisa n'aba ng'asobola okwogera n'ebitonde ebyatondebwa eby'enjawulo yonna gye biri ne bimuwulira, n'ayogera n'enzige gye zaali zeekweseeyo mu nsozi ne zivaayo ne zijja, ng'asobola okwogera n'amazzi ne gafuuka omusaayi. Katonda n'awa Eriya ekisa n'akola ebyamagero ng'asobola okwogera n'enjuba n'eyimirira, ate n'amala n'ayogera n'eta. Katonda n'awa abantu bangi nnyo amannya agakola ebyamagero bye twalaba mu Bayibuli. Kale ne yeeraga nga Katonda ow'ebyamagero. Ate alina feesi endala ey'okuba omuzadde nga mugabirizi. Yagyeraze mu mirundi mingi nnyo eri abaana ba Isirayiri bwe baali mu ddungu nga tebalina kyakulya nga bava mu Egypt. Baali mu kkubo ng'ekyokulya tebakirina, Katonda n'abagabirira n'ayiwanga emmere okuva mu ggulu n'egwa wansi ne balya ne bakkuta buli lunaku. Katonda oyo agabirira. Twamulaba nga Eriya agenze mu nnyumba ya nnamwandu nga enjala egudde, Katonda n'abalabirira okuyita mu ngeri nga bwe yali, nga bwe twasoma mu byawandiikibwa. Buli lunaku ne bagendanga mu kasumbi ka nnamwandu ne basangangawo emmere. Katonda yeeraga mu ngeri nnyingi nnyo gye tuli. Kale ye alina feesi nnyingi tetusobola zimalayo. Mukama feesi yeebazibwe. Katonda alina feesi ey'okuba omuzadde gye tuli. Ate tulina Katonda kwagala. Kakati Katonda kwagala kitundu kinene nnyo ekya Katonda. Era Katonda bw'atuyamba n'atuwa ekisa ne tweyongera okitegeera, tuba ba mukisa nnyo. Naye kyemmanyi abasinga tumumanyi nti nno Katonda kwagala, kuba yakitulaga mu ngeri ekyasinze okuba ey'ebuzibu ennyo bwe yasindika Yesu Kristo tufiirira. Yesu Kristo kabonero kwagala kwa Katonda Kitaffe. Era buli lwe tutunuulira Yesu ng'ali ku nsi kuno, tulaba okwagala kwa Katonda waffe, kwa Kitaawe, kwa Taata waffe, engeri gye yatwagala. So Christ is a symbol of God's love. And God Katonda yatulaga okwagala. He showcased his love. He manifested his love through Jesus. Mukama feesi yeebazibwe. So feesi ya Katonda kwagala tugirabira mwani mu Yesu. Era eyo tugyagala nnyo, etuwoomera nnyo feesi eyo. Kubanga y'ensonga lwaki ffenna twalokoka. Mukama yeebazibwe. Singa Yesu teyajja, tetwanditegedde kwagala Katonda kw'alina gye tuli we kwenkana. Era nkiwa abaana ba Isirayiri ekyabatawanyanga edda ennyo nti tebaasobola kutegeera Katonda okwagala kwenkana ki gye bali. Naye ffe twafuna omukisa ne tulaba ku Yesu ne yeetowaza nnyo. Tewali muntu yali yeetowaziza nga Yesu, kubanga ye yeetowaza mu mikono gy'abantu be yatonda, n'ayisibwa mu mbeera gye yayisibwangamu abantu be yatonda n'emikono gye,
naye ne yeeyongera okwetowaza. Kati kibeera nga muzadde kwetowaza wansi wa mutabani we, wansi wa mwana we, kizibu, kiringa ng'ekitasoboka. Yesu ekyo kye yakola, yakkakkana ne yeetowaza ffe tusobole okulaba feesi ya Katonda eri ey'okwagala. So Kristo n'afuuka simbo y'okwagala eri obulamu bwaffe. Naye ate olwaleero bwe mbadde mu kifo kino ku makya ne mpulira nti waliwo feesi ya Katonda endala ey'obusungu. Katonda feesi gy'ayambadde ekiseera ekyo kyali. Bwe yalabikira Musa ayambala feesi ey'omuliro era ne tumutegeera nti Katonda muliro. Kati kyayambadde essaawa eyo kyali. Tobuuza Katonda ng'omuliro gukuli mu maaso. Era ne bw'onoobuuza ebibuuzo bireka agamba I am who I am. Kitegeeza kyendi essaawa eno kyendi. Kakati Katonda bw'ajjayo feesi ey'okwagala abeera Katonda kwagala. Bajjayo feesi ey'obuzadde abeera Katonda taata. Bajjayo feesi ey'obusungu ye kennyini afuuka busungu. Buli kintu Katonda kyali akiri mu kigera ekikyasinzeeyo. In every aspect that God manifests himself to us, he manifests himself in the most extreme measure of that particular aspect. If it is love, he will manifest himself in the most extreme measure of love. Because ye geji ya byonna. So omukwano gwa Katonda mungi nnyo teri amusinga mukwano. Naye n'obusungu bwe bungi nnyo teri amusinga busungu. Tutambula mututegeregana. So mu buzadde bwe muzadde nnyo teri amusinga buzadde. No one can love a child more than God can ever learn of his own. Ffe twagala abaana ffe tetubaagala bulungi kwenkana Katonda bw'atwagala ffe ffenna awamu. So buli kintu Katonda kyali yakyasinza okukiba ffe atuwaako buki. Kati kitugwanidde okutegeera nti ng'omukwano gwe bwe guli omungi bwe butyo n'obusungu bwe bwe buli obungi. Era tewali muntu alina busungu kusinga Katonda. Kama feewezo bw'anyiiga aba anyiiza. Nga gwe omuzadde bw'onyiiga n'okuba omwana wo naye ng'omwagala naye nga waya zisaze ng'essaawa eyo omwagala kituufu naye nga waya zisaze. Tewali muntu ayinza kusinga kunyiiza musajja nga mukazi gw'ayagala. Aye tewali muntu asinga kunyiiza mukazi nga musajja gw'ayagala. Abalala bakunyiiza ku kkubo bakondakita bani bonna n'obayitako. Naye munno oyo bw'akunyiiza waya zikyankalana munda eri kubanga omwagala nnyo omwesiga nnyo kati otabuka. Kati ye mwana wo nga yakunyiizizza. Ow'omulala asobola okukikola wali n'awanda amalusu mu mmere ne kikunyiiza ekikolwa ekyo. Naye tekikunyiiza nnyo nga ng'omwana we yakikoze. Kubanga muli mutima ogamba wange naye kiri bw'okiraba kikunyiiza naye kasita si wuwo. Naye owuwo bw'akikola okyankalana nnyo n'okusingawo. Kakati Katonda yakutonda mu kifaananyi kye, tulina ebintu bye tumufaananya naye nga twabikoppa ku ye, naye ate ye abiri okusinga ffe. Kakati olwaleero mpulidde nti feesi ya Katonda ey'obusungu mu Luzungu wrath, feesi ya Katonda ey'obusungu tetulina gibuusanga maaso, tetulina gyerabiranga, tulina okugitegeera, tugiyige, tugimanye, tugitegeere kuba nayo ya mugaso. Buli kyali nga Katonda kya mugaso. Tugwanidde okiraba, okukimanya, okukiyiga, tukitegeere. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Aleeta embala ye bambi yetagwayo, naye aleeta embala ye okusinziira
ku mbeera eriwo ekiseera ekyo. Mukama ffe yeebazibwe. Era bwe tumuyita, ensonga kwe tumuyitidde kyekifaananyi mwajjira. Bw'obanga olina ebibi byo bingi n'ogamba leero ngenze kwenenya wa Mukama bibi byange, n'omuyita ajja ng'azze kusonyiwa bibi, era kyekifaananyi mwajjira akusonyiwa ebibi. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Bw'obanga enjala ekuluma onoonya abaana bo kye banaalya, ajja nga Katonda provider mugabirizi era abazza azze kuwa byakulya. So ffe tudetermininga face ya Katonda. Bwe tubanga ssaawa ya kusinza nga tujja mu maaso ge, ekitiibwa ekimujjirako kyekiri ekitiibwa eky'okumusinza, kugwa wansi kusinza. Kyova olaba Bayibuli bwe beetunyonnyola n'amaaso ga Yesu gakyukakyuka. Oluusi gaba bwe gati, oluddako ne gaba nga gavaamu muliro. Mwekirimu byawandiikibwa ng'amaaso ga Yesu gavaamu omuliro. Ebeera mbeera eriwo, akyuka okusinziira ku mbeera eriwo. Kyova olaba bw'osoma mu Bayibuli bajja kugamba nze Katonda, oli Katonda yamulaba bw'ati, n'oli yamulaba bw'ati, n'oli yamulaba bw'ati. Kisinziira mbeera ki eriwo. Waliwo olwajja nga azze kunyumya naawe. Kati bwajja nga azze kunyumya naawe n'ajjira mu kifaananyi ekinga eky'omuntu era n'ayogera naawe. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Ate bwajja nga azze kujja na lutalo era n'ajjira mu kifaananyi ekirala. Mukama yeebazibwe. Adamu yanyumyanga ne Katonda mu lusuku. Mukama ffe yeebazibwe. Adamu yanyumyanga ne Katonda mu lusuku nga Katonda yakanga ne bafuna akadde nga bali bonna nga banyumya mu mirembe. Naye Adamu bwe yayonoona, ku luno Katonda bwe yayita, Adamu yadduka ne yeekweka. Ne bwe yawulira eddoboozi lya Katonda lye yawuliranga n'asanyuka, kuno bwe yaliwulira yadduka nga n'akola ki? Ne yeekweka. Kati Katonda n'atandika okumunoonya. Katonda y'omu, naye olw'okubanga Adamu ayonoonye, kikyusizza ekifaananyi kya Katonda kyakiri. Eddoboozi lya Katonda likyusa nti bw'aliwulira essaawa eno ajja nga Katonda wantiisa gy'ali. So Adam is determining the image of God at that particular time. Eva ne Adam be badetermininze Katonda kyali essaawa eyo. Essaawa eyo mulabe edduka. Now I'm here to talk about that face of God. Adam gye yadduka, mulabe edduka, Katonda w'obusungu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Bwe abantu abamu kizibu nnyo omuntu okutegeera feesi ya Katonda ey'obusungu nga si mulokole n'atalokoka. Feesi ya Katonda ey'omukwano, Katonda kwagala, kisoboka omuntu ogitegeera n'atalokoka. Okujjawo Katonda akubikkulidde kuba ate omukwano gwe mungi nnyo. Naye ate feesi ya Katonda ey'obusungu nga yagibikkulidde omuntu. Era abasinga bolaba nga babadde babi nnyo. Abalumba bw'atyo bubi. Bwe bamulabako bwe bati ne badduka tebaddayo. Katonda feesi ye ey'obusungu azze ng'agiraga enfunda nnyingi. Tusoma mu Bayibuli ne tulaba ku biro bya Nuuwa baayonoona. Okwonoona kwabwe ne kutuuka ku mutima gwa Katonda. Katonda n'anyiiga. Katonda bwe yanyiiga n'aggyayo feesi ey'obusungu. Tewali muntu alina busungu bwenkana bwa Katonda, ekyo nakibagambye. N'alyoka aggyayo obusungu bwe n'abumalira ku buli ekyali ku nsi kuno, n'alumanya ne saalumanya, n'omuddo ogutayonoona ne gulugenderamu. Bwe busungu bwa Katonda. Lwaki njogera ebigambo bino? Tetubusanga feesi eyo maaso. Katonda mulungi nnyo weewaawo, Katonda atwagala nnyo weewaawo, naye Katonda alina obusungu. Bwe yanyiiga n'ebizimbe ebitaayonoona
byalugenderamu n'ensiri ezitayonoona ne zirugenderamu n'asaasira abo beyasaasira nga bayibuli bwegamba nti ndisaasira be ndiba nsaasidde n'asaasirako abo beyasaasira naye obusungu bwe ne bubuubuuka amataba ne gajja ne geera buli kimu ne wawonawo abo be yali asaasidde. Ye Katonda w'obusungu ze ndowooza tetusaana kubuusa maaso feesi eyo ya busungu. It is another face of God. Ate ye Katonda waffe y'omwoyo Sodoma ne Gomora bwe baayonoona obubi bwabwe ne butuuka ku mutima gwe n'asunguwala n'anyiiga. Obusungu bwe ne bubuuka ku Sodoma ne Gomora n'agyokya n'omuliro. Mukama ffe yeebazibwe. N'agyokya n'omuliro n'asaasirako abo be yasaasira ne mu be yali asaasidde ne mubaamu atasaasirwa naye n'afuuka empagi y'omunnyo n'asigala awo. Ekibuga kyonna n'embuzi ezitaayonoona n'endiga ezitaayonoona ne zifiira mu kateebereza nga gwe taata ewaka n'ojja nga waliwo abaana babiri bayasizza ekikopo n'okuba bonna n'abataabikoze bonna talanotabuka noyasana ebiriwo byonna obwe busungu bwa Katonda bwe bwenkana. Katonda alina obusungu bungi. Mukama ffe yeebazibwe. Nkiddamu nkikaatiriza nti buli mbala ya Katonda yonna agiri mu kigera ekikyasinza okuba eky'amaanyi era ekisembayo. Bw'aba akwagadde akwagala nnyo ate bw'akyawa ekintu akikyawa nnyo n'akikyawa bubi nnyo ate bw'asonyiwa asonyiwa nnyo ne yeerabirira ddala. Bw'asalawo okuwa akuweera ddala n'akuwa nnyo. Mukama yeebazibwe. Bw'agaba tagabulula. Buli kintu Katonda kyakola akikolera ddala ate akikola nnyo kuba mulungi mu byonna. Mulungi mu bigambo byonna, mulungi mu nsonga zonna. Leero nzize kubajjukiza ku busungu bwa Katonda. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Omuntu oyinza okwebuuza lwaki mbajjukiza ku busungu bwa Katonda oba nzize kubatiisatiisa. Kyamaanyi nnyo bajjukiza ku busungu bwa Katonda kubanga naye kennyini mu byawandiikibwa atusuubiza nti tuli wano olwaleero naye mu bimu ku bintu bye tuba tulindira ebigenda okujja mu maaso waliwo olunaku olugenda okujja. Olunaku olwo tebaluyita Monday, tebatuyita Tuesday, tebaluyita Wednesday, si Thursday, si Friday, si Saturday, si Sunday, nga baluyita lunaku lwa busungu. It is in the Bible. Waliwo olunaku olugenda okujja mu Bible kuva ku makya paka kiro bayita lunaku. Okusinziira ku Bible olunaku lumu lulimu ennaku meka, emyaka emeka? 100. Kakati waliwo olunaku olugenda okutya nga lunaku lwa busungu nga Katonda munyiivu okumala emyaka 100 okuva ku makya paka ekiro okumala emyaka 100 nga munyiivu. Kitugwanidde okwejjukiza olunaku olwo oba nedda? Tamala ganyiiga yalutegeka nga lunaku lugenda kukya luzibe nga lwa busungu naye nga olunaku lumu lulimu emyaka 100. Kati emyaka 100 egy'obusungu bino byenjogera byawandiikibwa banaye si bigambo byange, fena twali tubisomyeko era tugenda dusomako olunaku lwa busungu. Kati bw'oteekuuma lunaku lwa busungu simanyi kyeweekuuma. Nkiddamu Katonda alina okwagala kungi era yasinga naye gy'apo mu okwagala alina obusungu bungi tewali amusinga busungu. Kati asonze obusungu bwonna obusinga obwali okwa Nuuwa
obusinga obwo Adamu bwe yadduka, obusinga obwali ku Sodoma ne Gomora, n'ategeka olunaku lumu olugenda okujja, oba oyagala oba toyagala ojja ddulaba nti n'abo abaaliwo ku mulembe gwa Nuuwa abaafa amataba olunaku olwo balina oddubeerako. Buli tebwali busungu yali asaaga, alina olunaku lwategese lwagenda okujjayo amaanyi g'obusungu bwe gonna agalage. Mukama yebazifu. Era leero bwe mbadde nga ndi mu kifo kino ne mpulira amaanyi g'olunaku lw'obusungu, mpulidde nga saagala ntomere nga ndi wano nzekka, kubanga mpulidde nga Katonda alina obusungu era ng'asobola okunyiiga, era ng'olunaku lugenda kukya lwagenda okujjayo obusungu bwe eri buli eyawulira ekigambo kye n'ajeema. Lwe lunaku olw'obusungu. Era omulokole atayagala mujjukiza ku lunaku olwo nga yayagala Katonda kwagala yekka, musaasidde, zimusanze. Because Bible etugamba okwekuuma olunaku olw'obusungu. So Katonda kwagala tumumanyi, ne bwe tuba nga tetwagala birowoozaako. Engeri nti Yesu yajja n'abeerako ku nsi kuno, twesiimye nti we tuli, we yali kumpimpi teyali wala, bwe yali azze ku nsi wano. Mukama atuwa ekisa tutuukeyo nga tukyali wano, tulabeko Yesu gye yatambulira. Ekifaananyi kya Yesu ow'oku nsi kibeera naffe emirembe n'emirembe olw'okuba nti yabeerako mu bulamu bwaffe. Kati okwagala kwa Mukama tukulaba mu ngeri nnyingi olw'okuba nti Yesu yabeerako wamu naffe. Ne bwe twebuzaabuza era kimanyi kikuhitinga obwongo ng'olina amabanja agakusumwa n'ogamba naye ne Yesu baamubanjako omusolo naye yakiyitamu, nange nja kiyitamu. Enjala neekuluma ogamba naye ne Yesu yamuluma, nange nja kiyitamu. N'otuuka nga bagoba mu nju, naye ne Yesu teyalina wakusula, nange nja kiyitamu. Yafa ku lwange, nja kiyitamu. Kati ekigambo kwagala kwa Yesu tutambula nako. Guno omulembe tegunalaba ku busungu bwa Katonda. Lwaki tetunabulabako? Yesu yakyakwatiridde, omusaayi gwe gukyakwatiridde. Naye ne bwe gukwatirira gutya, waliwo emyaka 1000 egy'obusungu egigenda okujja. Njagala okujjukiza olunaku olwaleero. Tutambulira wamu. Obusungu bwa Mukama bugenda kubuubuuka ku buli muntu atakkiriza. Romans chapter 2 verses 5. But you have heard and stubborn. But you have a hard and stubborn heart, and so you are making. Damo someo. Awo wenyini awo louder. But after thy hardness and impenitent heart, treasurest up unto thyself wrath against the day. Okay, treasurest up unto thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Amen. It is called a day of wrath. Lunaku lwa busungu kuva ku makya paka kiro. Si lunaku lwa mbaga, si lunaku lwa kulya. Enegamba, but because of your hard and impenitent heart, you are storing up wrath for yourself on the day of wrath, when God's righteous judgment will be revealed. So if we agree, I want us to agree on one issue, that there is a day of wrath ahead of us. That day will be filled with wrath. Katonda agenda kunyiiga anyiige. Bwe yanyiiga ennyo kye yakola n'akuma omuliro. Obusungu bwe bwonna n'abumalira mu muliro ogwo ogwaka. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye twebaza Katonda kubanga Kristo yajja ku lwaffe. In Romans 5:9, what does the Bible say? Romans 5:9. Damo someo.
Much more then, being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath through him. Amen. Good news, Egambecha. And this one says, since therefore we have now been justified by his blood. Now this scripture is showing us that the only way we can escape is by his blood. Only. It's the justification. It is the justification on that day. Without the blood, you are not saved. We have been justified. We have been justified by the blood. Since therefore we have now been justified by his blood, much more shall we be saved by him from the wrath of God. Kristo yafuuka bait erife. Kristo yeewaayo ye n'afuuka okwagala awali okukyayibwa, okwagala awali okugaanibwa, okwagala awali obusungu bwa Katonda. Katonda akyawa ekibi ekibeera mu ffe, Kristo n'asalawo akitwale. So obusungu bwa Mukama bwe buba nga bunaagenda okubuubuuka, only the blood is going to justify us. Mukama ffe Yesu yeebazibwe. Kyetuva abamu twasawo ne twerekereza ebintu bingi ne tusalawo tugoberere Mukama waffe mu lugendo luno. Era n'atuyita, n'atusaba, n'atuyita tubeere abamu kubawanika mu nnyumba ye. Omusaayi gwa Mukama ne gutusaasira. That is why to spreading enjiri, of calling upon people to make them ambassadors of the kingdom of God. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kubanga emu ku bintu bye